Entisa ebuutikidde abatuuze b'e Kyengera bwe bagudde ku mulambo gw'omwana omuwala nga gusuuliddwa mu mugga gw'amayanja nga gusibiddwa amagulu n'akandooya olwo abaamusse ne bamupakira mu kutiya. Abatuuze abadde bagenda okukola be bagudde ku mulambo guno olwo ne batemya ku b'obuyinza. Kigambibwa nti omuwala ono abadde muyizi ku yunivasite ya KIU ng'ebimu ku bisiŋŋaaniddwa naye biraga nti abadde mu mwaka gwe ogusooka. Abadde n'akasawo k'omu ngalo omusangiddwa ebindaazi n'ebbaluwa y'eddwaliro erazeeko erinnya lye limu erya Gladys. Buli mutuuze obwedda ayitawo ng'asooka okwetegereza omulambo alabe oba omuntu ono amanyiddwa ku kitundu. Amumanyi? Gambye tamumanyi. Betwogeddeko nabo bavumiridde ettemu erisusse mu kitundu kyabwe n'okubasuulira ng'emirambo gye batamanyiiko kyokka ne watabeerawo kikolebwa. Tweyongedde okuzika lulisi okukolebwa abadde bakyaliwa nga walungi basaayi ne kati weeyongedde wazise nnyo tuletaakuntakasesaawewerasaawemu. Basabye abakulembeze baabwe okubaako kye babakolera kukubo lyabwe erifuuse ery'obulabe nga waliwo n'omugu ogwagwamu gw'oyinza okugwamu singa oba tolimanye. Nawe ofuna ekizibu nekijja nga kigoba amazzi gali eri wali gakuteega n'ogwamu oluusi n'oba tebajja kukwata amazzi wali eri bakukwatirawo. DPC w'Ensangi James Salam asabye abaana abawala okwewala okutambula n'abasajja be batamanyi naddala mu budde obw'ekiro kubanga bonna si batuufu. Babeera nnyo n'abantu be batamanyi ate n'obuzibu obulala tebatambula tabikwogerako. Salamu ayongedde n'asaba omuntu yenna alina omuntu weyambuzeeko okugenda kugwanika emulago okulaba obanga ye muwala ono eyattiddwa. Kati saawa eno nga ffe poliisi tugezaako okubeera nga tunoonyereza tulabe omwana ono avaawa. Nuliyat Namagembe ne Abdu Muwonge be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.